figa yali mugonvu nnyo gendi ngera nange mberawo mumbere nnungi ngera buli omu asanyusa munne kitufu fena buli omu yanyumirwa naye kati okunyumirwa kuli ku saidi kati andabango bannange fulu figa obera luli tewandaba nti nno ndi mubi kati obudde buno kyobomanya oyinza okwata ebyennyanja oyinza okugenda n'oloba ebyennyanja n'omanyi buno okutte mukene yekka musobola okugiramu enkejji enkejji eyawukana ku kati mwabo be yali alowooza nti nooba mukene mwagiramu enkejji yegwe enkejji ye bwamanyi naye bagenda okukuba embooko ku luguudo anti nze ngambye bibe makubo matuufu akkirizibwa abeera akimanyi teyeegattako nange lwaki tagenda ku musaayi mwe buvubuka mmwe kati ogwalaba nti osobola okuyimya muno ngamba nti ailavi bw'oba bondawo ndaba ne eve yange naki olina osobola okwatula akamwako n'ongamba nti Jennifer ailavi osobola okunjejjamu olugoye njega abasajja ba gentlemani basajja bakulu nga bba wange dokita abasajja nga ba kati promotions abasajja ba gentlemani abalina value abagattako ate saagala muna muntu ali mu music industry by the way nze nganze mind yange kuba kati otunula obufumbo bw'abaganda baffe ogenda okola nga banina loozi bakola karaoke simanyi Dax Katero ne Momo simanyi Folofoto simanyi lyanaani Lema ne Kenzo Becha I don't want those, you know sense simwagala you know njagala abasajja ba gentleman abasajja abayivu nga amanyi ne bakwata. This is the final channel Be in the Know. Onaku olwaleero tukomyewo ne mwana mulenzi ono Simpoke. Simpoke ebintu bye mubadde mubigoberera ebbanga paka ndoze twamutwale wa minister ne tubirekera minister naye Simpoke simanyi azeemu era nga azeemu okkuba omulanga sigwa kukungula naye nga angambye byayiseemu bingi okudda olwaleero kati we twave wa minister twalinga abamugambye nti kiwedde naye alabika tannafuna buyambi era bwanjawulo Simpoke wanji muganda wange kiki Nsanyuse nnyo okusisinkana gye baleka emirimu kale bu WhatsApp bw'obadde ompeereza ng'olajana bakusibye drone ekunoonya olaba drone wangamba sizina emmotoka sizina drone emmotoka bumashini obwomubbanga bwakozesa obwo obukwata zi video biki ebyo Simpoke totwale empola totuvuga speed bakunoonyesa drone zikwata firimu semotoka yogera nnyo amanya n'eddoboozi yenze Simpoke yugi mwebale nnyo bana Uganda okugoberera ensonga zange okunsabira n'okumpa ku magezi n'abansuubiza obuyambi oba okugenda sente zennyina otwale waani wa minisita oba zetulina okukozesa okugyako omusaayi kati kakubuuze Simpoke twagenda wa minisita n'omunyonyola ensonga zo era ebintu ne birabikanga kati ebituuse ku nkomerero ffe ne tukuta ne tugamba waye banaagamba ate ffe tubanje omwana kebituuse mu gavumenti ndowooza kati ffe bannamawulire tukoze ogwaffe naye era okomyewo minisita yakuwa lunaku ki okuddayo minisita yandaga nti buli kimu kyonna agenda agezaako kyanguya yandaga buli kimu era nammwe bannamawulire bonna ndowooza mwamubuuza n'addamu ensonga ze n'agamba mugenda kwewuunya nnyo nga byanguye naye okuba nali ewa minisita naliyo ng'ennaku z'omwezi nnya leero 19 weweebeera nga 19 kitegeeza biruddewo nnyo tusobola fulu figa atandise okuteekawo obwongo bwonna ayina embeera gy'ateekawo simanyi oba yeesiga ki minisita yakusaba emitwalo 5 sigage kulya yakusaba emitwalo 5 ga DNA ffenna ne tukulinda oweze emitwalo 5 tugende tutwalire minisita nti emitwalo 5 gaagano tuze ku DNA fulu figa gya D 5 wakatuuka wogalina obudde buno emitwalo 5 teganawera bangi bansuubiza waliwo omuntu omu ali mu America eyo bamuyita Charles James yampeerezaayo emitwalo 10 naye abasigadde bansuubiza ne baŋŋamba tugenda kuwa ku lunaku bwe luti naye nga obudde buno ye minisita yeetaaga mpeza ezo sente
nzitwale yo sango balwa nafuna gundi naita full figure simpoke oinako ati mitwalo 10 ninawo nyine baka jiliwe mitwalo 10 tukakase kubanze kati ebintu byo egeri nayo jo saba DNA eh olinotu kakasati mitwalo 10 ojirina ozirina sente zonzi ina emitwalo 10 sisobola tola ko ya de 10 sobola no sule njala naye nebaza nnyo baganda bange abansubiza ne Charles James yankolako omulimu gwa manyi sebo yampeereza emitwalo 10 nga tagizeemu yadde yangamba tandikiraawo sente siri muyaye kati gwe olinamu endowooza eri egamba nti nova kakuwulire ugegeri bilisa yakubuuza obuuzo buli owakutagaza ku myezi okubaolo nati yamu naye nga sente ziri emitwalo giri emitwalo 10 atina ku microphone mbale gwe kati omvulira ddala muyaye nedda sibwe kibi obanzitereke osobola oziterek ogiroteekamubaja gamba nabye sente zo kati emitwalo 10 gyolina kitegeeza oyagala emitwalo 40 mbuzaako emitwalo 40 naye waliwo embeera gye mbadde mpitamu ennaku zino munnayuganda ndaba essaawa zino etali nnungi bantaddeko amaanyi mangi fulufiga nga ye bw'agamba bino yabikola alabika alinga agamba ayagala oba simanyi fulufiga ky'oligamba mwanawo ng'oddawo ogamba omwanawo mwana wange naye mwana we nange wange simanyi kyali mugamba n'amugamba nti no munnange taatawo nze namutta yembeera eriwo nze kankuuli wabaddeko mu kkomera nabaddeyo nga fulufiga yakutaddeyo bizibu byazi nedda yabadde oba kafyu tenjoga wabudde wabadde bugenzi naye tebankutte bukwasi wabula mukutuwa nze navaya wano mu tawuni ne ngende Kakiri natuukayo leeti ntuukamu zali ssaawa mukaaga bwe ntuukamu ssaawa mukaaga ne nninda esimu kasimu kaweddeko omuliro ne nninda nkole ki ne nninda omulenzi eyansuubiza okunkima ne zitambula paka ssaawa 7-8 ogw'ekiro simpoke otambula ssaawa 8 ogw'ekiro mu Kakiri anti natuuseemu mukaaga ne nfuna ne ngamba owaayo abasajja bayinza okujja ne bankwatira wano nange kwe kutambula mpola ne ngenda ku poliisi mbagambe nti embeera bweti ne bweti gwe weetudde ne ku poliisi wuliriza ne ngenda wanti babadde era basobola okunsanga ne bankwata ng'omuki ng'omuyaye ono okola ki mu tawuni essaawa zino nengena nemba nyonyole ekyabaddewo ne mbagamba obudde bugene naye kankole ki kansule wano bwakedde ku makya ne batandika okumbuuza ate nga bammanyi ekitegeera byonna bazze babiraba bwe banzizza ebbali ne bansaba bingi ne bansaba ennamba ya full figure ne bamukubira DPC yakubidde DPC we Kakiri yakubidde full figure essimu ebintu bino byayingiddemu ne DPC anti kati bo bateekawo embeera nti awo nalinŋenzeewoko ku poliisi bosi bakusibawo kokolumu bansibawo ko naye nagendawo ko ebyo nga biwedde nagendawo ku nsonga endala yali ya music nga nyina byensaba ku poliisi kati bo bakubidde full figure simanyi kye yabagambye nga bateekawo mbeera n'akubira ne bannamawulire ndowooza waliwo munnamawulire yankubiddeko era nga njawo Kakiri ku poliisi n'ambuuza oludda ne mugaba nkwatidde wano Kakiri kitegeera naŋŋamba luddawa kati era oyo munnamawulire omu ye yankubidde essimu olw'eggulo naŋŋamba naye gwe okimanyi oli muyaaye batugambye ebintu byo byali bya music full figure afuna gundi advantage eyo ye gyakakatambi kano ke ŋŋenda okkubira abantu full figure yagamba abasajja ekika kyayagala n'abanyonnyola mu butuufu ne ntunulira kyali wange simpoke nga taliimu mu basajja full figure era n'agamba alina heve togisobola gisitula nze munnayuganda andaba essaawa zino gawa ya full figure mbalina heve n'agamba gw'osobola okusitula heve yange wuliriza yali agamba nze ndi musajja oli full figure mukazi nange ndi musajja kambuuze ndi mutini ngenda mwetika ne wabeera kumusitula mwetika full figure azitowa ffe byetusi muganda wange ndabandeka mukibinge
oyo full figure byaga yagamba ndi munene si ogwe muvubuka to simanya siri mu levo za basajja eh bananga abayina basi papa basi papa banene nyi basi papa ati bwaji bajamene mbozi chengamba ati kati ya linga gamba yagalana yafuna abasajja banene ngaba nero tegira ngaba anga omukazi yagamba ngaba kasuku ngaka suku kasufika simusobora era nange kutenda butenzi ah naye nga mazima fulufiga ekigambo kiwayogedde mbu siri mulewo mwera sisobola naku gisamu ngoyezo akagamba ku wakogedde nenga nze kyemmanyi wajanga oyino wagazi ekyo kyemmanyi era nengoyezo fenna buli omu yayambangako munno okujja mu engoye kati gogama nti sisobola kwambuza mu ngoye lugoyero wajanga weno yidde ekitufu nga nawe oyaayaana ositegeera omukwano ng'oyina mungi owuliro yange nga wendi buli kimu kyonna nakikola lwaki lwaki okola bino ekirala kati kankubulyeyo ne kano ye fulufiga alabika ayagala kuteekawo mbeera fulufiga twabeeranga ng'ajja asobola ojjako engoye ne yeerabira ne gyazitadde nga tumaliriza kati ekyo takijjukira alaba muswaza fulufiga tolimba bannayuganda nze nzikiriza wanayuga kino ekigambo kigenda kuva mu nze bwe tugenda ne tukebera omusaayi ng'ekitufu omwana si wange eyo ne bivaayo nange ne ntwala wenneekakasa awalala bwenjira ataano gakyakulemya olinako kumi obuzira kisai yakuyamba naye se olinakuwakanya oyagala kukola raundi anje asobola ola amazima bannayuganda namwe mubimanyi fulufiga muntu wamaanyi Minister, ba minister ba umude, buli omu abaddazaayo emmotoka kati. Omusango gw'ogusigadde mu office, tetumanyi minister kyagenda giddamu. Ndowooza saba nnyo nakiwala agisigalemu kuba ate ono mugandamu omupya aleero ogenda kuta process. Bannange nsaba ebitongole ebirwanirizi by'eddembe ly'abaana. Oba bitongole ki oba ki naye nsaba bambi mumbeererewo mu bulungi si mu bubi nene embeera gye bantaddeko bannange omukulembeze w'eggwanga pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni uliriza oli fulufiga omukulembeze agamba muwalawe fulufiga muwala wa pulezidenti bwagamba aye munange nga omwana labayo fulufiga aina katika nkubuli esaba mukulayira sali mukomera nali waka wange nga mulaba ayogera ebitakwatagana n'ogamba laba omwana wange labezadde lya omwana nga mulemye okusirisa aleka omwana akaba ali kugundi mbuka ate nekyo abannayuganda nze neewunya fulufiga simunenya buli omu abeera n'ekikula kye naye mu byadda bwe twatuuke wa minisita ensonga zino nali saagala ziddamu olw'ensonga nze nga munnamawulire ndiwo okulwanirira ddembe lya muntu anyigirizibwa okitegeera bwe wajja okusooka okoza akatambi kagenze viral ku Facebook olaajana ne ngamba omwana oyo kamunoonyeeko naawe nonoonya n'onfuna nalina obutakkiriza bwange nti kirabika upcoming anoonya kwayimukira naye woolemerako era ndowooza enagamba ensonga zino mu mawulire gy'ozireese ng'ekifo ekituufu kya minisita ne nkugamba nze siddamu kutunuzaamu kamera paka ng'ogenze wa minisita era ndowooza gwali paka omulundi ogumu oba ogenda n'otegeera nti bagenda kukwatira wansi awo n'ojja emisinde era nze ndabekanze nina okubeera nga ntaasataasa embeeraotuuke wa minisita ne mmanya nti ebyange naawe biwedde ne nkugamba oweyo enamba y'essimu abantu bakuwe ssente bakuyambe because omusajja ebyaddala tolina mulimu gwa nkalakalira gw'okola kwali kuyimba oba bidongo nga mwoyinza kati tolina ne gundi endala tusobola waliwo emirimu emirala gye mba nsobola okugira naye ebyo byetaagamu ssente okitegeera kati kitegeeza obudde ngendako mwe mwenna abali ku da final channel njagala nnyo omukulu ono mumuyambe alina emitwalo 10 njirabyeko byaddala girina kitegeeza yeetaagayo emitwalo nga 6 kuba tujja teekamuko ne transport 5 gakusasula bali
Kabe namba yo bakuyambe singa. Namba yesimu 0755 54 05 namumukaga 0755 54 05 46. Eye namba eleta manyachi. Amanya geleta eleta Kawadwa Eric. Kawadwa Eric ge manya geleta nebaza nnyo mu Uganda avuddeyo okunwanirira okumpa ku magezi ne salaze mu nsabira no goberera ensonga zino. Neyongera okwebaza bangi bansuubiza. Bangi kyennyinza okugamba. Lwaki olowooza bangi bakusuubiza nga bangi tebakuyamba? Anti kyekyo bansuubiza ne bangamba tugenda nkimanyi. Bo bangamba tugenda kikola tugenda kuweereza sente zino eno. Naye omuntu oyo ye yakampeerezaako emitwalo 10 giri 10. Oba tebakkiriza ensonga lwaki tebakuyamba? Nekirala kino sigenda kyogera mu bibi mu Uganda ndaba. Omuntu alowooza nti fulufiga omwana gwalina si wange era fulufiga mwesibako bwesibi. Oyo bw'obeera oyina obuyambi ng'oyagala kunnyamba oyo obuyambi nsaba obuleke mu bulungi. Atakkiriza nti alowooza nti oli muyaye. Gw'otuula eno ogamba nti simpo kalabika muyaye tazaalanga mu fulufiga ng'oyina obuyambi bw'oyagala okumpa obuyambi bwo buleke. Naye nsaba oyo munnayuganda atambula nange n'agamba omuvubuka ayinza okuba omutuufu. Obuyambi bwo mbwaniriza mwebale n'omulala omuntu ng'obusende nsobola obukola obwo oli bw'abeera ayina omulimu gwampitidde n'agamba ha nyina wa akalimu kona omulimu gwonna gwompa oba mulimu ki nsobola ogukola ng'anoonya ng'olyeyo munayuganda olabye oyagala simpokakola omulimu mulimu nga kisebu totoosaba omulimu gwe wakola ogukubuukidde renya ogwo mulimu oyinza okusaba omulimu guno nga wakola gw'obanjiza so ogwo naye emirala nga nsobole okuŋŋaanya akasente ako bwekanaaba tekana kuba ye minisita alabika minisita wabeera yawu nga ogambye babajjamu pulezidenti walayira paalamenti balayira kati kitegeeza ministries nkalu nze kyemmanyi kyeyamaani bw'ava ku ntebe emisango gisigalamu kita gisigalamu mugunzi so minisita yenna omupya gwe banaateekako oba nga nakyo wala atandise ttaamu empya atandikira ku musango atandikire ku naye nga nsaba mu bwangu obwe bane bannayuganda fulufiga bw'anaalemebwa okuyitira ng'alimbalimba minisita bikimbu ŋŋenda kujjawo kati yatandise okugamba nti oyo azimba linnya lye ali ku bya music byali bya nnyimba nze obudde buno bannange byopulani zaatandise okugattagatta siri ku bya music music anaakubibwa nga maliriza sikyali nze kaweefube gwendiko wakufuna mwana wange ate ne kino ekigambo nze ŋŋenda okyogera fulufiga bw'abeera yeewakana nti sisobola musitula sisobola mweyimbamu sisobola namugamba akagambo mbuna I love you weyagamba mbwe sisobola munne nagamba nti olaba kababe b'amagi abakyala nga b'amagi bo tebalina mukwano bwe nkugamba ebigambo byange n'obipiiki nga mbeera naye musango okwana omuntu ali mu uniform nabo balina love naye era tasobola kisoboka naye era bw'ajja mu gundi eyo bajjako ŋŋamba yunifoomu bw'agijjako yunifoomu bw'agijjako ensonga endala zisobola otambula bulungi naye bannayuganda ennaku zino okuva wenava ewa minisita embeera si nnungi bannumbalumba budroni abasajja beesitegera bantambulirako nze siri ye fulufiga akozesa advantage eno nti nze eri terya mmanyi ayogera ne bamuzeeyi ayogera ne muzeeyi nabo baakola nabo n'abaga oyo omuvubuka ali omu ku bavubuka abalina obubinja obwagala obulwanyisa gavumenti eno bagambanga diversion kati okulayira kwawedde kutandisa kitegeeza tekyali era budroni bwajja ku mande wiiki ewedde emirundi egi ng'oyo omukazi yeebuzaabuzaabu audio bwe nnakuwa n'ekirala waliwo abankubira amasimu nga bava ku saidi ya fulufiga waliwo nono oba ausi alabika ausi boy we bwe njo gamba bamuyita gundi Faizo yankubira esimu ng'alina ebigambo by'ayogera ebitategeera ng'amba ndi wano eno ku paaliyamenti nemugamba ate buzibu ki ogenda oteesemu naye naŋŋamba mbwani akuwa koodi ezo z'oyogera nemugamba koodi ki naŋŋamba ebyo bye bakutuma by'oyogera namugamba naawe weebereremu
byenjogera omukazi full figure buli wamuwe yagenda nga waza yatambulanga ya ne kamera yagenda nga nayo ne mugamba ategwe full figure we namubuza omulimu oyo Faizo gwakola nagungamba nti Faizo olabirira waka kati gwa yangamba sebo manyi n'okuvuma avuma ka audio wakauli Ausibo yavuma yangamba muno simanya okyasula na mubiku ngo gambo inake ya andi na muganze full figure na mubelera ngao yali yetaga keya atenga yagala omuntu abera obudde bonna nangambo likisiru okyasula na mubiku nga ogamba mbuno banna Faizo bwemba okyasula mubiku ize tewali buzibu kiri fenanti twebase ne bukera ku machane okitegeera fena tusula mu buliri kyemmanyi bwebanga yeyembeera bo kibalowooza nze kino ekigambo kiva mu nze bwebanakebera bwebinazuuka ng'omwana si wange full figure byagamba ndi muyaye mwesibako nzikiriza bansibe bakusibe weka nze ngambye era sigambye nti batusibe nzikiriza full figure nawulira ndi yaggula olutalo ku bannamawulira akola story eyo nayenge era nze bwendi nze nzikiriza nti buli muntu alina eddoboozi lye nsobola okumuyambako eddoboozi lyo liwulisensi era nalikozeeko interview ne full figure. Full figure no mukazi mulungi nnyo weewo nakibagamba naye ayina engeri gya azimba n'atabuka weewuunya wamira otya omutima n'ogamba kati kanombe general ebyo byonna nzista general bana ebyo byonna nzize mbyogera munnayuganda nga mbannyonnyola full figure yali mugonvu nnyo gyendi ngera nange mbeerawo mumbeere nnungi ngera buli omu asanyusa munne kituufu fenna buli omu yanyumirwa naye kati okunyumirwa kuli ku saidi kati andabanga oba bannange full figure obeera luli tewandaba nti nno ndi mubi kati obudde buno kyoba omanya oyinza okukwata ebyennyanja oyinza okugenda n'oloba ebyennyanja n'omanyi mbuno okutte mukene yekka musobola okugiramu enkejje enkejje eyawukana kumu kati mwabo be yali alowooza nti nooba mukene mwagiramu enkejje yegwe enkejje ye bwamanyi naye wagenda okukuba embooko ku luguudo anti nze ngambye mbibe makubo matuufu akkirizibwa abeera akimanyi teyeegattako nange lwaki tagenda ku musaayi bane bannayuganda nze sibali nze ntuuka mangu ku conclusion ebintu byo bino ekisobola bimala kwekebeza omusaayi ate ekisibya omusaayi gwe sente gwe sente gye ziri mu nsi sente nze kunoonya sente ezo sirina sente kyakumisa omwana bwavu kati bakusabye sente z'omusaayi olinako 10 olaba obwavu bwe buluma waliwo eyagamba teri kirubanga bwavu nange mbulwanyisa embeera nange ngirwanyisa ate n'ekirala full figure bulwanaga leero ngenda kugyewa minisita n'atajja n'abalimba ateekawo egundi egamba nti oyo muyimbi yajja ali ku gundi n'ebirala ajja byogera waliwo akantu Bobby kayimba osasiraga nnyo omuntu amala omwaka muyala n'afata omulala simboke yala zimufuukidde ekyambikeyankubisa sente muyambe omusajja ono ddamu ogabe enamba yo njagala kuto omanyi lwaki kale okugjako yenya anzikiririzaamu ku final channel ayinza okugamba nero zino sente ziwe omwana ono nze sijja gaba namba yange abamanyi abatera okuyamba bemanyi bulungi so abo bwemba musobodde musobola okugamba simpoke tumuwadde sente bweziti wabula gwe wenna ali eyo alaba njagala oyogere n'omwami ono bamuyita simpoke ayina emitwalo 10 nange gye ndabyeko kati gaba enamba yo tuve wano n'enkuba eyagala tuku eri 0755 540546 amannya geereeta kawadwa Eric 0755 544 56 neyanza nnyo munnayuganda abaddewo mu mbeera yonna ng'ogoberera ensonga zange n'essaala ze munsabira ennaku zino ndiira na ku nsiko bantaddeko amaanyi ojja vaayo ku nsiko njja kuvaayo ku buyinza bwa Katonda kati ate newunyaane ne kano kankoogera katalekkanyinzakubuuzibyadda kuba kati luli tubadde tetulabanga kifaananyi kya Museveni okulaba bebi kati webamulabye ku TV akufaanana omwana kankuleke tewamulabye
Ade nechirala. Amana yako kanyumidu. Nechirala. Chichichi nechigena mbasa. Nechirala. Kano kankogire. Ne unyiza nyo muntu adao. Na girega nyaka tonda kumuntu. Oyo mwe unya nyo. Simbo kenze. Neda kano ngambye nsabye bana Uganda banda banka iseewo. Ngerera kuno drone ya zenze sija kusobola kuno kana drone. Singa gundi president Yoweri Kaguta Museveni katonda teyandi wanise Bible chemanyi. Simple okay. Bila ike byokwogera bikuwedde. Neda bela bulungi. Full figure yanyiziza nnyo. Omanyi katonda tumuwe chitibwa chenga katonda. It is the final channel be in the no simple okay. Olulimi lwata nisokwogera. Nabakulu tubawe bitiwa bya drone sijja lusobola. Sijja bisobola ebyo. DJ Trace jayo kamera yo.